Ayo. Tuli mu ddwaliro. Ka baby kange bakawadde ekitanda kalwadde nnyo. Webale kwekuumirako Ugandan lifestyle namanya nze Ssegawa Mulishidi. Mbaagala nnyo mwenna abanjagala. Namwe abatanjagala nja kukola ebibasanyusa kuba nkimanyi. Temulina nsonga lwaki ze munjagala. Kale katusigale nga tugenda mu maaso abatesi tubaveeko. Kuba leero lunaku lwa Christmas banange Christmas. Buli w'obeerawo jagaliza omuntu yenayenayenayena gw'osinga okwagala. Kati nze nsinga kwagala mmwe abawagizi baffe ababeerako ne mutugoberera era ne mutulaba. Nonno newankubadde nti abalala tukyali era nga tugenda mu maaso okubanga tujaguza amazaalibwa ga Yesu Kristo. Naye ate munnange omwana waffe amanyikiddwa nga Hamza Anan. Mwatu naye okuva bwe yava ebweru najja mu ggwanga lya Uganda. Munnange nga bamanyi nti ebintu bino eno bizibu nnyo. Ngeri gyali omwana omuto kati obulamu bwe okuva ebweru e Saudi okutuuka wano eno bambi bukyali mutagali mungi nnyo. Alwala nadde eno nadde eri nadde eri. Kadono njagadde kujja bategeeza nti nayogedde muko ne maama we n'alaga nti omwana yaweereddwa ekitanda era obulwadde bubadde bukyamutwalaganya newankubadde nti era embeera kati gy'abadde alimu ssaawa zino eno si embe nyenyenye eraliikiriza naye at least ko agenda atereera. Okuva we yajja abadde afuna complications nyingi nnyo n'abala olubuto n'abala kino sensiri biki. Mu butuufu kati embeera nga bweri tuyina okumanya nti yetaga saala zamwe naawe asobola okutuukirira ndowooza maama we omukyala Janat. So mugamba munnange kaakano ke nnina baako ky'ogulira omwana Anani Amza oba treatment. Nga omulabaawo mu kavidiyo omwana tali bulungi nnyo era mu mbeera eyeyagaza naye yeetaaga buyambi yeetaaga kudduukirirwa. Nsobola okubanga bambi ajjanjabwa ne maama we asobole okubeera ku bulungi. Jjukira maama we ali kunteekateeka na process ekuddayo mu ggwanga lya Saudi Arabia ne nga obimanyi nti katuli mu nnaku nkulu process passport gye bazikirira zaagize entambula byonna n'obulwadde oba omicron nabo buubwo kati kwegamba embeera we tuli waneeno tuli mu ddukadduka tugamba ki ekiyinza okuddaku katulinde COVID agwe oba COVID ayinza obutagwa kati katulinde omwaka gugwe tulabate kiki tuyinza okuzzaako tulabe oba asobola okugenda mu January ebweru okuba ekyeyo oba naye ng'omwana ye Yusufa embeera gy'alimu njagadde kuba updating. Omukyala oyo mumujjukira emukyala yazaalira mu ggwanga lya Saudi Arabia omwana era twasobola okumukomyawo wano mu ggwanga lya Uganda ne baby we. Yes, twamukomyawo okuva ku kisa ekyenyonyi entebe okutuukira ddala eka yabwe gye yali alaga era mujjukira binabinabina ebyali wano ku Left Saw Media. Omukyala oyo ye maama w'abali abaana Atribu, Abibu, n'abalala Haira, n'abalala. So, mbasaba mumuteeke musala za mumana sobro tele ila bulu njinyo. Alikira kusumbwa mama. Kubaba mbi alwala lwale. Alika itaga treatment. It is serious. Atera, nenyongiro okwagala okutwala alomu kisa guneno. Kwagala za watu Christmas. Waluwewe la mchari ya ngambi. Minister Ssegawa. Mubona, at least konze nyamba. Mpisewo abantu bange benjagala okwagaliza Christmas benjagala okwagaliza olunaku luneno ne mugamba kale tekirina buzibu mubanji gwenna mukisa njasobola okukikola era mwattu kamubatereyo ngaayagaliza abantu be olunaku olukulu Ssegawa Mulishidi. Nsizaako mostly mami Ssegawa nkulamu sizaako ati webale kumpa chance okubuzaako ku bantu bange tumirako ku mikwano gyange kubaagaliza omwaka omuggya. Ngenda soka kwebazaako akensuso Ssegawa mwana gwe nkwagala nnyo ate Uganda lifestyles nkifollowinga nnyo ate mbagala nnyo.
Echa malima bafolo winga nyo nga wachuulira. Afazali nimele njirikao nga bafolo winze. Ngera soka kutumira kuku mama wangi ni chitangi na waganda wangi wana. Abali Fort Portro, nintumire kuna aba kujja bange abali said zawe kundi kujontandi mwana mbalamu siza kwa kensusomba misinga na mwinga bimini singa mba misinga nyonyonyo nga kuchulira cha mazima mba misinga tumire kuku mkwana gwange ali awo mu Kampala kulika kabebi wanga mendo zade kulika umana na nkwagala nnyo ate nkwagaliza Christmas nungi mikwano jange mama wangi ni chitangi mbagaliza Christmas nungi bakoja wangi ni mwaku moja mwakirele mwasanyu yurunji virele mbagaliza dumine kuku mikwano jange avali ku TikTok avamfollowinga ku TikTok atenga mfollowinga na Mr. Segawa ate mje msubscribe inge mfollowingi Mr. Segawa agenda avaweleza like your freedom ukulichu sola chogambi mamisagi wanjagala kola chino gambi yes chikole chitufo wachama enda kunyuli chikonji na ichivi mwana mbatumideko atimba agaliza Christmas inu njino mwako moja guwavirele guwesani ni ntumidako ava followinga ku YouTube ate muyongere ku subscribinga safi awashi YouTube mgeni mfollowinga ate msubscribingi mwana mbatumideko ate mbalamusiza ako na mwana ava followinga ku Facebook mwana mbalamusiza ako ate mbatumideko mbagaliza Christmas nungi mwana avali mu Switzerland, Sweden, Canada, Australia, America mwana mbagaliza Christmas nungi mwaka mmoja kwa verele gwesanyu abayimbi banange mbagala nyo Mr. President Chagulanyi Center musinza kule kemabega kubanga oli wachika kwagala nyo buli munayuganda yona joli josinzira jobera josula nkwagaliza Christmas nungi numa kumuja kuberele kule sana mbagala nyo sigade safi awashi wana yagala kumfollowinga ne ku YouTube take a safi awashi mbagala nyo bye bye.